omuntu atakiriza kukaluubirizibwa takula. Ekyokubiri omuntu anaakubwa ekigwo tebamala mukuba ddogo. Omuntu analemwa mu nsi bamunafu ya bwongo. Buli lw'onafuwa obwongo baba bakuwangudde. Nti omuntu asobola okuteeka mu mbeera zonna kunafu ya bwongo obwo. Omanyi bali abazungu be bakirina bagambanga abafuganga abaddu. Bafuga abaddu mu Amerika emyaka 40. Naye balinanga endowooza egamba concept eyali egamba nti zimba omubiri gubeere gw'amaanyi onafuye obwongo. Nti omusajja ne bwana aba alina amaanyi ng'asobola okukusitula, obwongo bwe bujja kuba bunafu nnyo nga tebusobola kumugamba nti musitule. Era ne basobola okubafuga ng'osanga agasajja agasobola okulima ku nnimiro okuva ku makya paka ku makya naye nga tegalinaamu ndowooza egamba nti twerwaneko tuve mu ki mu buddu. Kati omuntu anaakufuga atta ndowooza eno n'otuuka okukkiriza nti ekyo ky'okkiriza bino tebisoboka. Bw'omala okukkiriza nti tebisoboka, then naawe ng'omwoyo gwo gukola ki? Kyovula abantu balina ebibuuzo ebibabuuziza ku mwoyo n'obwongo. Lwaki bambuuza ku bintu ebyo? Ndowooza nnina ekintu kye njogera ekitera okubasima. Otherwise nze siri munnaddiini ate siri musajja wa ddiini nnyo naye ndi musajja wa mwoyo nnyo bya njawulo. Osobola okuba n'eddiini ennyo naye nga tolina mwoyo, ate osobola okuba nga toli nnyo wa ddiini naye ng'ate olina ki? Nina omwoyo, omwoyo wa Katonda. Omanyi bino kambibabulire mbimanye. Edda waliwo omusajja gwe bayita Adamu, mwamuwulirako. Baganda baffe bano baseeka baswaba batuuma Adamu. Naffe ba Christians tutuuma Adamu. Naye kummwe tewali yali yeebuuziza lwaki ffenna tutuuma erinnya eryo ate tetulikaayanira? Kubanga kirowoozebwa nti Adamu ye yakola ki? Adamu ye musajja eyasooka. Omusajja oyo eyasooka teyalina ddiini kubanga yali tasinza, yali tasiiba, yali tawa kimu kya kkumi, tatoola zaka mu busiraamu, tayimba, takeera kwogera mu nnimi. Kyokka we yayagaliranga Katonda ng'amugamba Katonda oli ludda wange, Katonda amweyoleka. Nga bayingira mu mboozi, nga banyumya nnyo nnyo nnyo. Kaakati olw'okuba yalina enkolagana n'omuntu eyatonda ensi, Adamu buli kintu ku nsi yakifuganga. Yayitanga empologoma ne zijja, n'azituma ne zigenda. N'agamba leero njagala okusinkana ku njovu ne zijja. N'agamba emiti gisenguke gidde eri n'ensozi ne bisenguka. Lwaki? Kubanga amaanyi gonna gaali gamuweereddwa. Lwaki? Kubanga yali kumpi ne nannyini bintu ebyo. Olunaku Adamu lwe yajeemera Katonda, teyamujeemera. Yamenya endagaano ye wakati we ne Katonda we. Jukira babagamba nti yali amugambye nti ebirala byonna birye, naye wali tokola ki? Laba ekisota bwe kijja ne kikema mukyala we. Mukyala we najja namuwaki? Katonda teyaggyawo bingi, yaggyawo enkolagana eyaliwo mu kutandika. Luli yayina enkolagana naye, yaggyawo ki? Mu Lungereza bakiyita relationship, enkolagana. Mu nkolagana eyo mwali mwekweseemu ebigambo bibiri: power, control, amaanyi n'obufuzi. Lwaki? Buli kintu kyonna ku nsi yali akifuga. Ekyokubiri, yali asobola okumanya ebigenda okubeerawo mu nsi. Ebintu byonna byali bimuwulira ku nsi. Ono bwe yaggyawo enkolagana eno, relationship, Adamu yafiirwa bino. Yali takyasobola kufuga mbeera emwetoolodde. N'okutuusa kati Adamu aliwo kati nze naawe tetumanyi kigenda kuddawo nkya.
tetucha sora kufuga mbere twetolodde twera likira kye tugenda okulya newo tugenda okubeera enkya naye ate oli omusajja yasooka byonna yalinga abimanyi kyovoola banti naawe ekikuleese wano n'ekitakutebenkeza mu nsi kubanga omwoyo gwo teguteredde gunoonya ebintu bibiri obuyinza n'obufuzi oyagala ofuge kyolya ddirwa okiridde oyagala ofuge w'osuze wajja ogenze emmotoka kimwotambulidde mukazi kigwowasizza mwami kigwofumbiddwa ffenna kye tunoonya wano tewali anoonya biliyoni za ssente ffenna tunoonya kiri kye tulowooza nti bw'obeera ne biliyoni za ssente okifuna lwaki bw'onoobeera ne biliyoni ya ssente ojagula emmotoka ennungi ozimba amakaago olinnyeko kanyonyi ogende Dubai oba Seychelles oba wawo omulemu ekyo kye twagala mu nsi n'okubeera n'abantu abalala abantu baagala nnyo abantu abalala ababasinza era nga bw'ajja mu famire naye baba gye bamuzaala bonna bakkakkana ne bagamba azze wali musanzeeko enkiiko nga tezigenda mu maaso ng'omuntu omu tannajja siroko nti yategeere nnyo naye alina ssente alina ssente abeera n'ebintu bibiri alina obuyinza n'obufuzi power and control kakati Adamu kye yafiirwa lwaki luli kyaliwo kubanga yalina enkolagana ne nannyini byo bw'abijjawo Adamu yazuula ng'ayita empologoma zijje ng'ate zaagala mutta n'agamba nti ebintu binvudde mu ki yalina okuddamu okuzimba enkolagana kibanga bw'onoobeera n'omukyala n'anoba naye ng'obadde omwagala nnyo otandika okukola ebintu ebirungi okumusanyusa Adamu n'atandika okusinza n'atandika okusaddaaka n'atandika okukaabirira Katonda mu bufunze Adamu n'atonda eddiini lwaki eddiini lyekkuba omuntu mwayita okunoonya Katonda we enkolagana lyekkuba Katonda mwayita okunoonya omuntu n'okumunyweza kyangu nnyo okuba n'eddiini naye nga toyina nkolagana na Katonda toyina mwoyo kyembadde ngamba osobola okuba nga bwe tujja wano tukulaba nti oli seeka kati ndaba muganda ng'oli mukatoliki mulungi sapula eri ludawa ekibuuzo kiri kimu wakati mu ddiini ye alina enkolagana ne Katonda we kubanga bw'obeera n'enkolagana ne Katonda we ebintu ebisinga tobyeraliikirira akuddiza obuyinza osobola okumanya ky'ogenda okubeera mu nsi ate nga mwattu akitulaga naye tugaana kiraba bano abaana abato myaka ena etaano mukaaga Katonda abweyoleka ndoza bubeera bukyali bwa Adamu obutuufu bulaba Katonda naye tebusobola kukugamba nti ndabye kino kyekava kajja mu maaso go wakati mu mbeera embi ne kagamba nze nja kukugulira emmotoka naye nga mwasuza enjala nze nja kukola ebinene kubanga Katonda abalaga entandikwa enkomerero yaabwe ku ntandikwa yaabwe bw'agenda akula n'afuna obusobozi okwawula ekibi n'ekirungi Katonda oluggya olwa luggala aleme okuddamu okulaba n'okutegeera kuba abaaguzi atandike okwenoonyeza kati abazungu bo tebakirinda omwana bamulaba akyali muto byajja ayogera n'ebyakola ne balyoka bazimba embeera emu etuuludde ng'efaanana ekyo kyajja ayogera omwana kyava weza emyaka 14 nga akola ebintu ebinene feeno osoma emyaka kati abaana basoma emyaka 3 mu nasale baby middle top na graduatinga ne bamutikkira ndaba babyambaza ebyambalo ne pati ne bakola ki naye ng'obuuza asomye eki tewali ne bamusindika mu primary n'asoma okuva P1 mpaka P7 ne bakola pati ne mu mawulire muziraba yafunye buna ng'asomye kola ki n'agenda mu senior 1 mpaka kwesifo ebibuuzo ne bidda ne bamuwandika mu mawulire ng'asomye kola ki n'agenda mu senior 5 senior 6 n'amaliriza ebibuuzo ne bidda n'ayita ng'asomye kola ki n'agenda mu university n'akola degree mu business administration pate ne badda ekyaggwe ne bategeka ne balya emmere ng'agenda kola ki tewali batubuza twavaako batubuza kati kyo ndi muyize South Korea nkola PhD naye sisobola kwogera ku na byensoma
Lwaki ensi yange tennaba kutuuka kumutendera kubyogereramu. Lwaki abantu tebanneezuula tebeemanyi. Omuddugavu yabula takyali muddugavu takyali muzungu ali awo. Mwe muzaala abaana boogera nzungu. Osanga omwana nga mwana Muganda naye nga tasobola kwogera Luganda. Ayogera ki? Ate nammwe ekirungi mubyawula ayogera Luzungu si Lungereza. Olungereza lwe lulimi olutuufu olwa bannannyini lwo. Oluzungu lwe lwaffe abagegenyi.
Waliola vio father, ateke se chitambiro cha misa, basa bidevi nyonye bini mbanga bibuke. Kwaachi. Chinyonyi nga chisichi sibe, nga chiri mbanga, kubuka alimucho. Chinyanja nga chiri mumazi, kuuga alimucho. Seta aga katonda, kumuka abidida. Kukola chente kwa kukola angate nchitegini. Katonde chilapo chomuwa kwe kuzula chia kutumo kukola. Nota niko kuchikola. Bota niko kuchikola. Bobange chinyanje chili mazi. Tewaba kubona abona. Nse kati mbona abona. Nsomisa kusomisa. Ye mazima. Chechenja ulo. Ona atana zula. Amenye kanyo. Edda. Aba singa singa anga bacha aliwo. Nange chitange ya bingamba. Abantu baawerezanga ku bizimbe omuntu bamutikka kalayi y'omusenyu n'atwala kati baamenyekanga nnyo bambi ne beekweka bawumulemu kati ng'omuntu awumula ne kalayi y'omusenyu ku mutwe nga yeekweka mu kasonda nga yeetisse eki ng'alowooza awummudde n'abantu bwe bali batuuka ne balowooza nti batuuse naye nga batuuse n'ebizibu ekyenjawulo ekiriwo ekyennyanja kyatondebwamu ki era ka nkubuulire ekyennyanja kyekiwa kimu kya kkumi kyekisaba kyekigenda mu kitambiro kya misa kyekisiiba bwe kiwuga kiba kikola bwe tukola katonda bye yatutondera okukola tuba tusaba ne bw'osaba No ingira novena, fituke na mnovena. No gena mnovene, mkwemu. Nebo baseka, no yongera munga, swaro yongera mura haka nyanya. Sipo chini? Nyanya, buli swaro yongera mura haka nyanya. Chichusa mula munga. Chiso bolo gazi ya kabuli. Sipo chini seka? Na ya chichuso mula munga kwe kukola, Allah subhana wa ta'ala, chila kusini kakunsiku nukola. Kwe kuchikola. Bwoto chikola. Panda, nze Yesu gwensaba yeti kwa mshala babu. Ateti ya kweti kasimulamu. Bali wa mazo kubuku bachiboko, zilie zara giwa. Yenjogira ya babu buka bwe gamba. Neba mtu usa kuuntiko yoru sozi. Neba mtu eka kuchi. Na gamba buwati. Kubigambo bie bie. Chowaka baka buwaka tu. Wakuwaguza. Era abaamaani bawangu. Naye ddala yakimanyi nti waliyo abanafu bakuboja. Naye abaamaanyi bakola ki? Tosobola genda mu kkanisa mu kereziya mu muzikiti. N'osaba, n'otoola, n'ogamba nti bigenda kufuluma byekole. Obeera tewasoma byawandiikibwa. Kababere n'obuyinza nsi kyovolaba nti Musa yakwata muggo n'agukuba kuki amazzi ne geeyawula Musa si yeyawula ennyanja yafuna amalala n'alowooza yayawudde ennyanja kyovolaba ne Musa ensuubi ze teyatuuka Katonda yeyawula ki naye yali tajja kugaawula nga takozesezza Musa Tekitegeeza nti yali tasobola kugaawula. Yali tajja. Okusobola n'obutakola kyanjawulo. Yali tajja kugaawula nga takozesezza ani. Situla omuggo ogukubewo. Era ky'ovolaba Musa bwe yadda ewuwe nga bano bamuvuma, bamukaabira. Bwe yadda teyamugamba kyakola yasooka kumubuuza ki ky'okutte. Yali okamugamba akutte muggo. Namugamba gukubewo emirundi emeka. Satu. Ye yajawula naye yajawula ku kikolwa kya muntu. Omuntu alina omubiri kubanga yalina obuyinza ku nsi okulagira eggulu okujja gw'omulamu gw'olina obuyinza alina omubiri okulagira ensi etalabika okuyingira mu bintu by'ensi erabika kyovola batera okugamba abantu nti okusaba oba okusaala omanyi bw'oyogera okusaala ate oni takitegeera nti okusaba okusaba oba okusaala Si chikula cha dini.
chikola chabu wazi. Ilibuli mwoyo wino. Champaka. Chofula mancho mtu wa malako sabidi. Na kwa ato mwezi. Na kwa ato mwakangata sabio musasira. Patambula mbula mwishi. Nga tofuta deko mavivi kutaka. Kuogena nansete labika. Si chikola cha dini, cha buwaze. Kuwango moyo guno kutukdemu mwili ogo. Gulino kone kitinga nenseta labika. Kusogulo kujaye vye vye kwese munda. Kusogulo kulabika. Engeli yoka. Joku watakana nenseta labika kukusama. Wakati wa mbwata saba. Alipuchi.